Awo olwatuuka nga Wakayima ne Wazzike bagenda kugula kibiriiti bakuma omuliro bookya ennyama. Wakayima agenda okulaba ng'ennyama eriwo temala n'ateesa nti buli omu agula ekibiriiti ekikye akuma omuliro gwayokya ennyama nga bw'ali awatali kugererako munne. Era ne Wazzike n'akkiriza. Bwe bamala okugula ebibiriiti, Wakayima ye yasooka okukoleeza ekikye n'agamba Wazzike nti labayo, obwange bwonna bwe nguze tebumala. Kumba akati akasazisizze ne awatali buganga. Ng'agamba Wazzike nti naawe gezesa obubwo tebubanga obwange anti obulabye. Wazzike ng'aggyamu akati kamu ng'akasaza nga kaaka. Ko Wakayima nti bonna bugezesa olaba oba bwaka tebubanga obwange munnange, bwonna ne bugaana okwaka. Era ne Wazzike naye kye yakola nga bwonna abukoleeza nga bwaka. Olwamala ng'abuzikiza nga bwe yeewaana nti kasita obwange mbugezesezza nga bwaka. Kati awo kaŋŋende nkuma omuliro njokye ennyama ate sikuwaako wadde akati keeba ennyama yennyini. Bambi musajja wattu ky'ataamanya nti k'omala okukoleeza tekaddamu kwaka. Nti era Wakayima yali amufumbidde mutwe. Yatuuka okukoleeza omuliro nga tegwaka. Wakayima ko kaali ku bbali nga kafa nseko era olwagira nga kaggyayo kibiriiti kyako nga kakuma muliro nga katandika kwokya nnyama nga we kalya nga bambi musajja wattu amaaso akanula. Era ye yawunzika ku nnyama takombyeko. Nange awo we nalabira. Munnange oluusi tusaanye okwegendereza ebiteeso n'amagezi ga bannaffe abamu ge batuwa kuba abamu bandiba bannakyemalira oba bannakigwaniza abeeyagaliza bokka nga tebafudde ku ffe bannaabwe be bawangaala nabo. Ndowooza naawe olugero olwo olufunyemu ekyokuyiga, nkwagaliza birungi byereere akuume atakumira mpeera. Sirimba bannange mere kalifo ka kamere omukwano gonzise